Obunkenke mu ggwanga erya Kenya, William Ruto avudde mu mbeera, atabukidde Rigathi Gachagua deputy we, mbikuletedde luluno olukwe olw'okubeera nga bamumwamula ku kifo ky'obwa deputy ayitiridde emputtu yonna mbirina mu bujjuvu. Abantu abawererako ddala wetwogerera mu ggwanga erya Kenya 50 be bakatwalibwa ku mochare enkulu mu kibuga Nairobi, era nga mpaawo avaayo kubakleiminga nti yennyini bo. Bino byogeddwa omukulu amanyikiddwa nga Khalid, omu ku abo abakiikirira ekitongole ekyebyobulamu mu ggwanga eryo erya Kenya. Ate nga bwe tuvaako ku buuyo obwo, Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naye geeyongedde okubeera nga gamubuguma kubanga embeera eri mu ggwanga erya Kenya eyolekedde okukyalako wano mu Uganda. Bibi ne bibadde mu Kampala nabyo mbikuleetedde. Katandike bwe tuti. William Ruto kyaddaaki avuddeyo bw'atyo n'anominatinga omukyala amanyikiddwa nga Odware. Omukyala ono Odure eri wavuddeyo buterevu n'anominatinga nga Attorney General. Kino kiddiridde oluvannyuma lwa cabinet reshuffle gye yakola oba cabinet gye yagoba, kumpi abantu abali ku cabinet ye abawererako ddala 22 ng'olwaleero ne Gachagua ayolekedde okubeera ng'ate agobwa. Ngenda kubeera ng'ambikuwa mu bujjuvu. Katumala okulaba akatambi kano ku mbeera ebaddewo olunaku olwaleero mu ggwanga eryo erya Kenya mu kibuga ekimu, tubeere ng'ate tweyongerayo mpola mpola. Walai bwe nkugamba nti embeera mu ggwanga erya Kenya atewoomya nakabululu, kyekyo kyennyini kye mba njogerako. Obwegugungo obwatandika nga 25 Juni w'omwaka guno gwennyini gwe tulimu bukulungudde ebbanga eriwerako ng'abaana bano balaga obutali bumativu bwabwe ku mbeera William Ruto gy'abafugira mu bintu bingi nnyo ebibadde bijjanga biberawo. Mu ntandikwa bano baali bataddewo demand nti omukulu William Ruto yayina okubeera nga alekulira. Later on ebintu bibadde bigenda bikyuka mpola mpola, ono baamukaka okubeera nga agoba kabineeti ye yonna era yakikolerawo mbagirawo. Tebakoma kubeera nga bamukaka goba kabineeti ye yonna, wabula bwe yali yakamala goba kabineeti ne bamugamba nti n'ababaka ba paalamenti atandika okubakubamu ebituli, era ne balangirira nti n'ababaka bennyini bo ng'abantu bali bakubekolerako. Enta bwe nakugamba eyavaako nabe mu ggwanga erya Kenya yava ku financial bill eyali egenda okubeera nga ereetera banna Kenya bano emiwendo gy'ebintu okubeera nga gimaayuuka. Era nabagamba nti omuliraano gwokya bbiri ebyaffectinga baganda baffe bali mu ggwanga lya Kenya naffe wane Uganda bituaffectingira ddala directly not even indirectly, kubanga ebintu bingi nnyo ebiconsuming bwa wane Uganda nga biyita mu ggwanga lya Kenya. Olwaleero n'amafuta gaagenda ne gamaayuka ebbeeyi olw'okubeera nti gaali gayita mu ggwanga erya Kenya naye ng'ate gayitamu mu miwendo egiri waggulu. Kati bamala kubeera nga bakola negotiation okulaba nti amafuta gakkakkana ku bbeeyi mu Uganda, kubanga gavumenti ya Kenya yakkaanya bulungi nnyo n'eya wano okubeera nga pipeline ya Kenya etuyambako okuleeta amafuta wano ku butaka. Era ky'ovaolaba nga amafuta gagenda gakkamuko ku bbeeyi. Embeera enyigabanywanyi baffe abali mu Kenya mbagamba lunywe nti naffe wane Uganda etuaffectingira ddala. Buterevu njolekedde ku mukulu amanyikiddwa nga Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mujjukira mu budde obwa maandamano, maandamano eyaliwo mu mwaka ogwa 2023 around March omwaka ogwa 2023 nga maandamano eno yali ekulembeddwa omukulu baba Raila Amolo Odinga. Gachagua yakumamu nnyo omuliro mu William Ruto n'amugamba abo Odinga tebalina kye batugamba. Bodinga bwe kinaaba kyetaaga kuba linnya ku nfeete nga ffe twetaaga kubaggalira mu makomera nakyo tujja kikola okubeera nga tubakkakkanya. William Ruto yagendera ku bigambo bya Gachagua era twalaba omukono ogw'ekyuma nga guvaayo. Wabula oluvannyuma omukulu baba Raila Amolo
Odinga ya genda angalabe mbere gende chuka na gamba ruachi nemere ulo kwe kwa takurutonu nitubako chetuko lovamo kukanyo kwenja ulo na bagamba teri muntu mubi Mugwangere ya Kenya nga Baba Raila Amolo Odinga kubanga abadde buli lunaku buli kalulu akabera o abera kuludo luvuganye la laganti no opposition na yate bwa mala government yeyo kubera anga erinye kuntiko nga tagenda kubera anga ya kulembera. Emirundi mingi tumulabye nga jja kolagana ne government yeyo eberondeddwa twamulaba ku mulembe gwa Kenyatta ne tumulaba ne ku Odinga olwalero yavudde era directly akolagana buterevu ne government era njagala okubaga manti campaign yenu eyokubeera nga badropping Rigathi Gachagua okuva kuwa deputy president omukulu Raila Amolo Odinga ninobu kaka fera ndi mumativu nti yandibanga yomu kwabo abali emabega wa campaign yenu kubanga ye Odinga kuva mabega abaddenga afuba nnyo kulaba nti akolera mu government eyebeera eriwo ne wankubaddenga emabega abaddaalaga nti yomu kwabo bavuganya government eyo baganda bange njagala okubeera nga mbatulira lunwe nti amawulire getufuna okuva ku mukutu ogumu ogumanyikiddwa nga KTN mu ggwangere lya Kenya gwongedde okulambulwa ne kugamba nti meeting yatuula wiki ewedde nkiddamu nti meeting yatuula wiki ewedde nga baagala okukwata Rigathi Gachagua ku nkoona lwaki baagala omukwata ku Gachagua lwaki baagala omukwata ku nkoona bagamba nti Gachagua ayitiridde okujemera ebiragiro bya William Ruto nga mukamaawe anyooma ebiragiro bya Ruto to a point that amawulire getufuna agomu kubagagamba nti Gachagua atuuka n'okuwamba Ruto amuteke kuninga okubaka ebiragiro ebimu byakola kigambibwa n'okugambibwa nti Ruto okutuuka okola reshuffle mu kabineti ye n'alekawo Gachagua Gachagua ye yamugamba ani gwalina okugoba n'ani gwalina okulekawo newankubadde nga bannakenya baali bataddewo demand nti Gachagua yali omu ku abo abaali balina okubeera ng'ate balekulira. Amawulire getufuna galaga nti Ruto yagwana financial bill oba yajigana okubeera nti etekebwako omukono wabula Gachagua nayite emabega n'agamba nti ekiba kibe eno bill tugitekeko omukono era bagamba nti Gachagua olwaleero okumala ebbanga eryekunukudde eddala erigenda mu kitundutundu ky'omwaka byonna byabadde nga alagira Ruto okukola Ruto abadde abikola kumpi ng'alinga abikolera ku biragiro bya Gachagua kumpi ng'alinga abikolera ku mudumu gw'emmundu akabonera akalaga nti nno Gachagua yandibanga abadde ayina enteekateeka evuunika gavumenti ya William Ruto kamba twale katono mutegeere William Ruto emabegako yavaayo n'agamba nti ayagala okumanya n'okutegeera ani atuma abaana bano aba generation Z mubaddenga mulaba obutambi obw'enjawulo nga Gachagua ayimiridde mabega wa Ruto era nga mulaba nti ebigambo olumu Ruto byavaayo okwogera Gachagua tumulaba nga ate alabikanga oponeti nga tulabanga ye atayagadde bigambo ebyo Ruto byaba ayogedde kakati nno olwaleero kyongera okutulambululira bwe bavaayo ne bakugamba nti Gachagua baagala kumukwata ku nkoona lwakubeera nti abadde ajemera William Ruto naawe munnayuganda obadde okiraba mu butambi obw'enjawulo ng'obwo bw'olaba buli mu kuyita emabega nga Gachagua ayogera ebigambo ebiri contrary ku bya mukamaawe William Ruto by'aba ayagala biteekebwe mu nkola nabagamba embeera mu ggwanga erya Kenya William Ruto nga tannaba kwekwakulako Rigathi Gachagua tegenda kubeera ng'etereera kubanga William Ruto ye ng'omuntu alaga nti nno ayagala okugondera bannakenya kye bagamba naye ayina omukono gwe guno ogw'ekyuma ogwa Gachagua ogumugamba nti obagondera otya ogondera otya bannakenya bano n'okola buli kye beetaaga weewaddeyo bakukulembere bakufuge tomanyi nti gwa kulembere gwanga lino kwegamba Gachagua y'omu kubaagala okuleeta obwa dikiteeta mu ggwanga eryo erya Kenya kakati nno abakulu baamutuulidde meeting ne bagamba Gachagua ayina okubeera ng'akwatibwa ku nkoona Gachagua ayina okubeera ng'ajjibwa ku bwa deputy omulala alondebwe wetwogerera olwaleero webukeredde ng'omukulu William Ruto wakati mu nteekateeka gy'aliko ey'okukola cabinet reshuffle avuddeyo n'anominatinga omukyala amanyikiddwa nga Oduwari Dorcas bwatyo n'amunominatinga nga agenda okubeera Attorney General ow'eggwanga eryo erya Kenya era bano abakulu after nomination
yakute petition nagamba nti no petition eno oluvannyuma lwa meeting yatula wiki ewedde bagenda gitwala mu parliament ye Kenya eberenge tunulwamu bagambe gachagono twali mukute ku nkona tumuyite wa bwino yenali mukufuluma olwalero alaga nti gachagwa yandibanga yomu kwabo ababadde batuma obubinja buno bwe mubadde mulaba mamoto kagenja ulo obadde bukuba banna Kenya nga gachagwa afa kimu olutalo luno lweyongereyo kubanga William Ruto bwa dropping bwa gachagwa yabadde ino kubera nga damu bigerebye temunantegeera kamba nyonyole abakulu bagudde mulukwe nti amamoto kagana gabadde gatambulira mu abakwata mmundu gabadde gadumirwa omukulu amanyikiddwa nga Rigathi Gachagua era nga yeyafuna abantu abo ba machinery era n'abatuma bagende bakube abana Kenya era yabadde abawambu ebiragiro ng'ekigendererwa kya Gachagua kyekiriwa nti William Ruto webalemera konti alekulire Gachagua engeri gyali deputy yabagenda okutekinga over banange mivuyo jiri mu field yene ri politiko ya Arabi ya Ramini wallahi mivuyo jiri mu politiko field eyabuli kwanga Gachagua ate mugamba bulijjo talima William Ruto empindi ku mugongo Gachagua mu meeting ya today bavudde ne bagamba nti takomye ku kunyomola biragiro bya Ruto wabula yali emabega na wabo bembadde mulaba babadde batambulya mu motoka okutali number plate nga bambalidde emigemera wala era nga bano bakuba ku nyama nkugambye alipote fulumi okuva ku mukulu amanyikiddwa nga Hussein Khalid ngono nakola mu mochale enkulu mu kibuga Nairobi ngagamba nti okuva nga 25 June w'omwaka guno mpaka olwaleero emirambo 50 nga bano bonna emirambo egya 50 gitiddwa na mundu jejikonkomalidde mu mochale oba mu gwanika nga tewali agiwondera atenga n'abantu abalala 10 n'okudda waggulu be bakatwalibwa emirambo gy'abantu 10 n'okudda waggulu gye gyakatwalibwa okuva mu gwanika eryo eriri mu kibuga Nairobi egwanika ekkulu kyakyewuunyo naye ng'ate wano olukalu lwa Africa tetwewuunya kyongera okutwoleka nti Gachagua bulijjo alubirira entebe ya mukama we William Ruto era bulijjo tugamba Ruto lwaki ali kontrole ku bigambo bye lwaki avayo n'agamba nti nabe ebyokwerinda tayagala batte bantu ate nga y'omu gwe tulaba nti yafunye ba machinery abayiye ku nguudo n'abawana mamotoka agatalina number plate ne bambala emmundu ate ne batandika okuba abantu ne batandika okubattira ddala nkubuulidde namba y'abantu abaakattibwa okuva nga 25 June ekunukira okuwera abantu 25 mu ggwanga eryo erya Kenya era mujjukira nti n'obutabanguko bwafunibwawo wakati w'abannamawulire oluvannyuma lwa munnamawulire munnaabwe okuttibwa mu ggwanga eryo nga bagamba nti tebagenda kuddamu kavaringa bifevaringa gavumenti wabula amawulire bagenda galeeta nga bwe gali wano ebiragiro byafuluma era nga biduumirwa Gachagua nga bagamba nti buli munnamawulire yenna afulumye eggulire nga teritunuddwamu wakubeera ng'akijjuutuka baganda bange waliwo abantu abatekinga advantage eya buli conditioni nti Gachagua bulijjo yali emabega w'obutemu obubadde bukolebwa nga Ruto newankubadde afuba okugamba ab'ebitongole ebyokwerinda twamulaba yeegaana ne twewuunya naye Ruto neyeegaana lwaki yeegaana ng'ate ebikolobero bikolebwa nga bikoleba ab'ebyokwerinda nga Ruto abiraba kumbe omukono gwe ogwa kkono Gachagua gwe guli emabega w'okuodaringa ab'ebyokwerinda bakubeera ivu bulleti mu bantu abali mu kulaga obutali bumativu bwabwe wane Uganda bwe tuwulira ebintu ng'ebyo nga bibeerawo awo muganda wange wootegerera lwaki omukulu akola reshuffle y'amagye buli mulundi era nga n'olwaleero waabaddewo enkyukakyuka mu magye eyakoleddwa waabaddewo era enkyukakyuka mu magye eyakoleddwa era ne mu operation wealth creation twalabye ng'era waliwo enkyukakyuka endala ekolebwa kakati mutegedde lwaki amagye gakyuka wano mu ggwanga Uganda mutegedde lwaki kabineti wano mu Uganda ekyuka ne William Ruto olwaleero olukwe lw'okudampinga Gachagua abakulu bagamba ekimala kimala nga ne Ruto mu mutadde agamba Gachagua nedda
Gachagua nemere debira girobio gendera kubira bikabibyo. Tocha gendera kubiange ngamu kama wo. Echintu necho chavulabe okubira ange gwanga. Lina deputy ayagala okulia mumu kama we orukwe. Nchidamu. Bana Kenya bale bole kedo muteru. Kati olalero ateka opresha ntiruto aumuleo bale kulire. Nenga te problemu ebonya abonye gwanga lya Kenya katujitegedde. Nti ye Gachagua ne Ruto wako tine wakubadde ne Ruto na ya ine vichamie. Ate Gachagua ya ine vichamie vinji nyo kubanga agenda ye. Bana Kenya bajigudde mulu vanyuma. Nti engeri je chiri nti Ruto bale kulira. Deputy we yaba ino kudako. Then nebalio kabateka teka kalulumu banga. Eri chitundu tundu chomwaka. Gachagua ayagala kubera nga ya controlling gwanga lino erya Kenya banywanyi nganjo gedde nyo mbongereyo kamba twale ko butelevu mu gwanga erya Uganda wetuogerera batrader nalangiride nemba government bekumiemu omuliro Robert Kyagulanyi Bobi Wine mu koweri erimu ayambalide mwami Yoweri Kaguta atibuhaburwa mwina mu butambi obwenjawulo era ngenda kubera ngambukuwa era bwengendo fundikirirawo mugamba tibuhaburwa tegamu bugumye Mugamba chicha yoleke dokola. Embereri mu Kenya mugamba techa deko wano. Anti chagula nyadumide. Kamba tuwale yona tetu birabe. Wakati mkuwele anti omukuru ya yungu damaje okwete olole chibuga Kampala. China akomia obwe gugungo buno. Obutekebwa tekebwa korwa. Aba na Uganda nga motade. Aba badiri ngila mirimu ejenja ulo. Okwete olole bibuga ebikuru ebye gwanga. Ebyo nabyo tugenda kubera ngate tubyotabuliro banywanyi bange awatali yadde okulandaga kambatere wano mbalekera obutambi bwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine aberenga ate mumanya obubaka leero bwavuddeyo na deliveringa muyongere n'okubera nga mumanya biki ebitambula mbaga manyo nti omulirano gwokya biri we should keep praying for people in Kenya kubanga embeera gye balimu wallahi tewomya nakabululu bwe tulabanga nabo bennyini abali mu government olwaleero beerwana mu ggwanga eryo kikulaga nti nno embeera y'okutebenkerako kwa Kenya erabika yeeyongera kubeera ng'ekendeera opportunity y'eggwanga lino okubeera nga litebenkera eyeeyongera okubeera ng'ekendeera nkiddamu omulabe ennamba emu owa Ruto olwaleero nga tanatunuulira bano abaana aba generation zedi abali mu kulaga obutali bumativu ye Rigathi Gachagua entabwe nno eva kuki byonna tujja kweyongera okubirambulula tujja kweyongera okubimanya mu video yaffe egy'okuddako ekwatagana ku ggwanga lino erya Kenya nkugamba nnyo tukola video eno kubanga omulirano gwokya biri ebigwa ku baganda baffe ab'e Kenya byebimu byennyini byebitu affectinga wano mu Uganda n'olwekyo kambateere wano mbalekere Bobi Wine abankuumire Omalo kulabisa gamba ne munno na yalabise nomulana na yalabise temulekera okulabisa but you can do much more than kulabisa okulabisa is the first step because when you expose something wrong you are going to awaken even those that were sleeping to rise to the occasion and fight against that evil so exposure kulabisa Sebo nebanyabo Uganda enatu ajuwangu laze nyogera amwesebwano sija singa mwana amu nga president wa Uganda Omulonde owa mazima Ekyo tewali muntu yenna asobola kyogera mu Uganda wakyogera bamukwata ne Museveni anti akuba tasobola kyokunkwata Akimanyi tewatudde ffe tulina okuba nga tuddewo ate ye alina kubeera mu kkomera kale nno nze mukatuliki okuloopa kuti okuloopye wakyama era sebo ensonga zezijakolebwako era twasalawo Museveni tumuyeekere nze babulya mu misana nze ne muyeekera abaganda batidde Nzee mkatulichi, yenze saba yekira gola, wanze kulembira ba yekira wakeno kitako Museveni. Yenze. Kwa hivyo vi kwanga chi, elive ila umia kebiri nga terina, Bank of Uganda terina kapano. Kwanga Museveni njini yekapa na wapanga. Mwete chima tula mbongo, nobe ilao, gono msaja ye president, mshala we, ye minister we vienje giriza, chokate ya soma. Mutabani we yakulira amaje ono muganda we Salim Saleh
ya bonsu wabuli chino ni wakwade tayina kifochiri yao na ya kulira budget ya singa mwansu yona ono kutesa ya kulira chino ne mukirize bye kitumbavu bwe kiti abantu be gomba golooza nti bajaja fo kujja basenge wano kunyanja wano enkuba weto nya ku macholo gulo musana negwaka josimbe emmere notafuira no noga golooza chali chakusaga busazi zali nyago zali nyago ze zagulensi kwali kufira kakati fe bazukulu babwe lwaki tuli batitizi nyo tuli bana bende oba batu yole ttaka so basebo ne banyabo tulina okuzaawo ekitiibwa kya Buganda ekitiibwa kya Buganda basebo ne banyabo kiri ku mumwe olwalero mbadde nga mpuliriza omukazi mukyala Obama Michelle ng'agamba nti ye yatuula mu White House n'alaba ekirooto ky'abajjajja bateekawo America ng'alaba bawe musajja muddugavu naye mukyala muddugavu ne buwala bwabwe obukyala obulungi obuddugavu obuwala obuto nga busiibula taata waabwe president ku macanga bugenda okusoma nti eyo America abantu abamu bajogerako nebakubya n'emiggo nga baga nti omuddugavu alifugako ku America nti omuddugavu alitulawamu n'omuzungu abaliwo embwa ezaliwo embwa z'abazungu ezaliwo nga zogera mu budde obwo nga zigenda zigamba babalimba abo ekyo tekisoboka omuddugavu alifuga ati America tekirisoboka oyo Martin Luther alima nakubulira ekisajja kyali ku mukolo Martin Luther je buko bagamba nti olukungaana olwo lwalimu abantu 2025 ngaababuulira ku ngeri gye balina okulwanirira eddembe ly'omuddugavu mu America erisajja eriddugavu lyali litudde ne lisituka ne lijja limusimba oluyibawa nga lekera otulimba nawe okolerera bazungu oyagala kutulimba bulimbi era tukumanyi bakugula kati omupoliisi yali avaayo okulikwata Martin Luther n'amugamba lireke oyo muleke n'agamba nkusaasidde omuzungu takomye kucunya neno obwongo obwo yabubba tokyasobola kwawula bakulwanirira nabakulwanyisa ate gw'oli bubi nnyo busaana kusabira in fact kyonyambye otegeera nti nina okwongeramu ennyamaanyi mu lutalo luno nti kubanga abasajja tebakomye kubabbako nsi yammwe naye n'amagezi gammwe bagabbi tulina okulwana ffe abakyabiri abakyagalina ffe bannammwe be babbyeko ensi naye nga tukyalina amagezi ate kati obuvunaanyizibwa obwaffe obw'okulwanirira ensi eno bwe tulina bunene nnyo Martin Luther yali ku mukolo yezimu ku rallies ez'amaanyi ze yakuba kwaliko abantu 225 omu ku basajja yaliko omuddugavu najja n'amukuba oluyi nga bw'amulangira nti okolera bazungu oyagala kututtisa ebyo byoyogera tebisobola mwebamu naawe oli ku sente z'abazungu laba bw'ofaanana laba bw'onyirira laba abaana bo laba mukazi wo baali bamutwala ono namugamba nti mumuleke temumusiba munnaffe oyo ate ali bubi nnyo kubanga okumanya ye abazungu bamukoze bubi takyalinamu n'amagezi gamanya nti ono alwanirira nze ono anwanyisa takyabyawula nti abalinga ono batuyambye otegeera ffe abalwanyi nti tulina okulwana ennyo tubanunule mangu kubanga oba bababbako ensi ne bababbako amagezi kati tetumanyi kye baddako okuddako okubatwalako tulina okulwana tubataasize wano.